abakulembeze b'ekibiina kya FDC oludda olw'e Najjanankumbi owulira bino nga bakuba kalyonso olaba naabwe abakatonga road basazeewo okutandikawo ekibiina ekijja. Olwalira abantu 12 okuva mu FDC ku ludda lw'e Katonga bataddeyo okusaba kwabwe eri akakiiko k'ebyokulonda okubakkiriza okutandikawo ekibiina ekijja ekitumiddwa People's Front for Freedom. Abakulembeze abataddeyo okusaba kwabwe mu kakiiko k'ebyokulonda kuliko Philip Wafulogutu, Katembeya Atugume, Nanyonjo Suzani, Wanda Ronald Samuel, Kunihira Proscovia, Kama Teneti Ingrid Tulinawe n'abalala. Akakiiko k'ebyokulonda mu ggwanga kakutte empapula zaabwe era nga omulimu gwe katandiseeko kaakano gwe gw'okulaba oba nga baatuukiriza ebisaanyizo ebibakkiriza okutandika ekibiina ky'ebyobufuzi. Kama Teneti Ingrid Tulinawe, omu ku bakulembeddemu enteekateeka ez'okuwandiisa ekibiina kino, agambye nti singa banaakkirizibwa akakiiko k'ebyokulonda amangu n'emirimu akutandikirawo okusaggula obuwagizi bw'ekibiina. Tubakoowoola, tulina platform empya gye tuleese ye People's Front for Freedom, era we are the Freedom Party. Tujja kutuuka ku buli muntu. Nze nga national mobilizer by experience, omuntu yenna mu district yenna gwe naweereza kaadi eri gyentayagala kwogerako kati nja kumutuukako nga amuleetera kaadi empya. Mwetegeka ebintu byammwe mubitereeze bye twabawa byonna, tujja kubi withdrawinga nga tubaweereza ebintu ebipya era tulinda electoral commission etuddemu. Bano bagenze okulangirira kino ng'obunkenke bw'amaanyi nnyo mbukulembeze bw'ebiwayi byombiri okuli eky'Najjanankumbi n'ekya Katonga Road okutuusa aba Katonga Road basazeewo okulangirira nti bagenda kwabuluzaamu ekibiina ekyo bo batandika ekibiina ekyabwe. Ssaabawandiisi w'akakiiko k'ebyokulonda mu FDC ku ludda lw'e Najjanankumbi Ojabiri Augustine agambye nti bano bannaabwe kye bakoze singa kye baatandikirako mu kusooka tiwandibadde entalo mu kibiina. Kubabo baali baasalawo dda. Naye ng'ekigendererwa kyabwe kibadde kya kukyayisa bantu ekibiina kya FDC bo balyoke bagende. Naye kibakoze bubi kibagenze okugenda nga ate abantu obwagazi bwe balaze eri ekibiina bwa nsuso busukako ne we baali balowooza nti we kyali kituuse we baali batuusiza obukyayi bwabwe. So tubaagaliza bagende bakole ekibiina. Naye kikulu kyonna mu byonna kye twagala basigale ku mulamwa gwa kulwanyisa Mwami Museveni. Gavumenti erabudde abali ku ddimu ery'okukwata ebintu ebireetebwa abazira kisawo okudduukirira abantu abaafiirwa abaabwe n'ebyabwe mu kubumbuluka kwa kasasiro mu bitundu by'ekiteezi Lusanja ne Kiteetikka obutagezaako kubibulankanya kubanga kiyinza okumalamu abantu amaanyi. Bino byogeddwa omumyuka owookusatu wa ssaabaminisita w'eggwanga Hajjati Rukia Isanga Nakadama bw'abadde akwasibwa obuyambi obuleeteddwa okulira enzikiriza y'obumu eyeeyita Omukama Ruhanga w'obusobozi Bisaka. Rukia Isanga Nakadama asabye abali ku ddimu ery'okugaba ebintu bino bwe balabanga bibayitiriddeko ebimu babigabira abantu b'omu kitundu okusinga okubyekomya. So nga tugenda okubeera nti ebintu bino tubirya, njagala tutwale omukisa guno mu mutima omulungi naffe tubeere nga tugabako. Kye tugenda okusooka okugabako ye kasava, muwogo. Ssebo wa Red Cross, omukulu wa Red Cross, abantu bano bafunye muwogo. Mulabye eroli ziri wali zijjudde naye mungi nnyo. Bannaffe bano abatuliraanye ekintu kino bwe kitugwira nabo baafuna obuzibu abo, njagala tubawe ku muwogo nabo baliyeeko. Omusajja ono yeeyita Omukama Ruhanga w'obusobozi Bisaka okuva e Kagadi aleese ebintu omuli kiro z'obuwunga 1,108, tani z'ebijanjaalo 2, tani y'omuceere, loole y'amatooke, muwogo mubisi tani 50, ente 10 n'ebirala. Bisaka agamye nti okudduukirira abantu bano kibadde kimukakatako. Kati ekindeese olwaleero nazze n'ebintu ebyokulaga obumu. Omuntu bw'aba mu bizibu kubanga mu Buganda wano babeera n'ekigambo kyabwe nti munno mu kabi ye munno ddala mu Buganda. N'omu Lunyoro omuntu akugonza munno omuloola bw'oba oli mu bizibu. Mu mbeera y'emu n'ekitongole ekiddukanya ekibuga Kampala ekya KCCA kyetondedde abantu b'ekiteezi ne Lusanja olw'enjega yabagwira. Minisita wa Kampala Hajjati Minsa Kabanda yatuusizza okwetonda kuno ku lwa KCCA era n'asaba ekisonyiwa okuva mu bantu bonna abaakosebwa mu njega eno omuli n'abaafiirwa abaabwe. Bamama ne taata tubeetondera, kitalo nnyo ekyatutuukako
twafirwa abantu baffe, twafirwa amaka gaffe, twafirwa buli kimu kyonna, tusula mu tenti kati ne tusaba Katonda yabaabasasula siffe. Era tubeetondere kyombadde nzija nkyogera, tubeetondere ekyabatuukako, tusaba Katonda asobola basasula buli kimu nga tuli mu maaso ganaga Ruhanga. Tusaba Katonda abantu bano abaddizeewo musera, manyi Mukama tagera kibi, naye tusaba abasaasire emitima, abanyige emitima, abajjanjaba emitima, omutazikawo kitalo nnyo kitalo ddala. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa. Dembe lyo ery'obwebange. Dembe lyo akutusiba kunena herbal mouthwash. Ly'eddagala ettuufu lyenneekakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyo gakasannyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa nana naye weegendereza abafere, tebakuguza kappa mu kutiya. Musange mu famasi zonna. Yakakasibwa National Drug Authority nga bali wamu ne Lanji wa Globo aleeta w'enjawulo ku bisenge. Weefunire Lanji ya Globo ku hardware yonna ekuli okumpi. Global Paint, a reliable product. Omuntu yenne yali avunaaniddwako omusango tasobola kulondebwa ku kakiiko akalondola ensaasaanya y'ensimbi z'omuwi w'omusolo nga munnamateeka Dr. Kagezi Kasozi Nathan bw'annyonnyola. Omuntu kasitaba nga yali ak'enguzi ne bamukwatako ku musango gw'okulya enguzi obanga baakuvunaanako omusango gw'obumenyi bw'amateeka, kkooti n'ekulagira weewozeeko. Abo abantu tebalina kutuula kakiiko ako. Omuntu kasitabeera nga yaleetera ekitongole oba kya bwannannyini oba kya gavumenti okufiirizibwa ssente mu ngeri yonna talina kutuula kakiiko ako. Akakiiko ako ne bw'oba ng'oli mmemba wa Urban Council tatovunaanyizibwa kukatuulako. Ensonga ez'okutuuza Paalamenti mu bitundu by'eggwanga zikyagulumbya ababaka. Kamishona wa Paalamenti Lomba Kawanyendo Mukungwe Mathias Mpuuga Nsamba awagidde eky'okutambuza Paalamenti kubanga nti ze zijjayo n'omulamwa gwa federo buli kitundu okwekolera ku nsonga zaakyo. Omusasi wa Saalongo Edward Tomusange Kayinja katuwa ebisingawo. Mukungwe w'ekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba bw'abadde ayogeramu ne CBS wa waayimiridde ku ky'okugenda eggulu n'agamba nti ye eggulu ajja kugenda, kyokka ne yennyamira nnyo olw'okuba Paalamenti yeetemyemu ku nsonga eno, n'agamba nti nga bo ab'oludda oluvuganya kibakoze bubi. Kubanga Paalamenti yeetemyemu kintu kibi nnyo, naye kibi nnyo eri eggwanga n'omwe w'omusolo. Paalamenti yonna gyefayinkana erina okuba n'obusobozi obutambula wakati mu butakkaanya n'ekola omulimu ng'ekola mu ngeri ya bulungi bwansi. Olw'okuba nti obukulembeze bwaffe ab'oludda oluvuganya bwafuuka bunafu bwakwekwasa, yembeere taddewo akaseera kano. Nze sirina mukisa gwa butagenda. Ekisooka ng'oggyeeko okuba nti ndi Commissioner wa Paalamenti ava mu opposition, nina obuvunaanyizibwa okulabirira abo benzikkaanye nabo ne bisikkaanye nabo. Ekyokubiri, nga Paalamenti emaze okuteesa ku nsonga n'egikubaganyako ebirowoozo n'egikolako n'embalirira nti bwegenda okutambula obeera mukulembeze wakiyita mu luggya era omunafu okutambuza abantu ng'obazitambuza mu reverse nga weekwasa. Tuli mu Paalamenti tuteesa ku nsonga, toliiwo. Tuli mu Paalamenti tuyise embalirira, toliiwo. Ng'olukomawo n'oyagala okolayo Paalamenti eyiyo kabalaza y'okumuzindaalo, obwo si bukulembeze. Nja kugenda mu regional Paalamenti zino tezirina tteeka lyezimenya, tezirina kyekyezikyobola n'ekibwogerako ng'ensaasaanya bakyogeramu mu ngeri yakikwate bukusu. Naye ate nga ffe era abakkiriza mu nkola ey'okugabana obuyinza, nsanyukidde nnyo ekyokuba nti Paalamenti egenda kugezesa okukola protest ku federal system. Abantu abali mu kitundu boogere ku nsonga zaabwe nga nsonga zaabwe, tulabe ezinajja mu Paalamenti nga twagala okuteesa kugabana obuyinza, ate oli agamenti ekisoboka. Mu ngeri y'emu n'omubaka omukyalo w'ekibuga Masaka Juliet Kakande Nakabuye naye agambye nti eby'okugenda eggulu tebiguddeewo bugwi, nti kuba ababaka ba Paalamenti bandibadde baakiwakanyirizaawo olubereberye. Saalongo Tomusange Kayinja ku CBS wano mu kibuga kya Ssaabasajja Masaka City. Omukugu mu kwekebejja enjoli Kaluseyo ba DNA eyekebejja omulambo ogwa Henry Katanga kaakano omugenzi aleeteddwa ng'omujulizi ow'omunaana mu kkooti enkulu okulumiriza Nnamwandu Mole Katanga ne bawala be nti be baatemula kitaabwe era bbaabwe. Mu
obujulizi obuleteddwa Andrew Kizimula Mubiru ategeeza kooti nti yafuna nti yasabwa poliisi enfunda eziwerako okwekebejja ebizibiti ebyekuusa ku kufa kwa Henry Katanga era nga mu bintu byekebejja kwaliko emundu ekika kya pisto esasi wamu n'engoye za Mole Katanga esuuka z'eddwaliro ya IHK Mole Katanga gye yasangibwa n'ebirala. Kizimula era ategeeza omulamuzi Isaac Muwata nti waliwo n'ebizibiti ebirala ebyekebejjibwa ne bijjibwako endagaluse nga kuno kuliko ne sampo z'omusaayi ezajjibwa ku mugenzi wamu ne ku Mole Katanga, ebirala babijja mu kisenge mwe baali basula, ebirala n'abijja mu kinaabiro kyabwe ku minyolo gy'oluggi n'ebirala. Omusango guno ogwongezeddwayo okutuusa olunaku olw'enkya, Kizimula alyoka addemu okutandika okuwoza n'okunnyonnyola ku bujulizi bw'alina mu musango guno nga yeesigama ku byazuula mu kwekebejja endagaluse ezo. Mu kusooka, bannamateeka ba Mole Katanga babadde bawakanyizza ebireeteddwa Kizimula nga bagamba nti birimu ebirumira bingi ate nga teyasooka na kuyitako ku poliisi kukola sitaatimenti wadde nga alipoota erimu ebirumira. Kooti waliriziddwa okusooka okuyimiriramu ku katono okumala eddakiika 30 nga bw'ekyetegereza alipoota ereeteddwa. Obujulizi mu kooti bulaga nti Henry Katanga yakubwa amasasi agaamuttanga ennaku z'omwezi bbiri omwezi ogwa November omwaka ogwedde 2023 okumpi n'amaka ge ku Chwatu Road mu bitundu by'Embuya mu Kampala. Amangu ddala ng'attiddwa poliisi yakwata nnamwandu Mole Katanga ow'emyaka 56 ne bawalabi babiri Patricia Kakwanzi ne Martha Nkwanzi ne bagulwako emisango egy'enjawulo. Famire ya Katanga ng'eri wamu erevunaanibwa n'omukozi w'awaka George Amanyire n'omusawo mu ddwaliro erimu mu bitundu by'e Bugoloobi Charles Otai. Bano kigambibwa nti beekobaana n'aba famire y'omugenzi Katanga okutaataaganya obujulizi obukwata ku nfa ye. Bonna abavunaanibwa mu misango gino baajeegaana dda era nga abantu bana abavunaanibwa emisango gino baayimbulwa dda akakalu ka kkooti kyokka nga ye nnamwandu Mole Katanga akyaliyo ku alimanda era ng'ebigenda maaso mu kkooti abirabira ku mukutu gwa Zoom. Ekitongole ekya Kabaka ekivunaanyizibwa ku ttaka Buganda Land Board kyeyamye okwongera okubangula n'okusomesa abantu ba Kabaka kalonda inaakwata ku ttaka omuli n'okunyweza obusenze bwabwe ku ttaka nga beesigoma ku nkola ey'ekikugu. Buganda Land Board yagamba nti abantu bangi abali ku ttaka lya Kabaka tebamanyi mitendera mituufu gikoberwa okufuna ebiwandiiko ebibanyweza ku ttaka eryo era nga n'okumanya amateeka n'abalala tebamanyi mateeka gakwata ku ttaka ne beesanga nga bagobaganyiziddwa bannakigwanyiza entakera. Buganda Land Board mu kiseera kino ng'ejaguza okuweza emyaka 30 mu buweereza esazeewo okutalaaga amasaza gonna ejagulize wamu n'abantu ba Kabaka nga ebajjanjaba endwadde ez'enjawulo n'okubasomesa ku nsonga ezikwata ku ttaka. Olwaliro Buganda Land Board amakande gasimbye lukuli mu ggombolola y'e Makindye newa abantu ba Kabaka obujjanjabi ku bwereere okugaba omusaayi okubasomesa amateeka ageekuusa ku ttaka okuwandiika ekiraamo nga baliwo ne bannamikago okuli Centenary Bank, FIDA Uganda, Gombe Medical Services, Mengo Hospital n'abalala. Katikkiro w'ebyalo bya Kabaka omukungu Moses Luutu atendereza nnyo obuweereza bwa Buganda Land Board n'agamba nti bwesigamiziddwa nnyo ku nkola ey'ekikuguna amateeka era ne buyamba nnyo okumalawo enkaayana n'emivuyo ku ttaka ebyali bikyase nnyo mu bitundu bya Buganda. Njagala okwebaza abateeseteese abakulu aba Buganda Land Board abateeseteese ebikujjuko bino n'okubayozaayoza olw'okuweza emyaka 30 nga muweereza abantu ba Ssaabasajja Kabaka mu nkola eno ey'obukugu tereeza ettaka. Ensonga z'ettaka zeetaaga bya kikugu nti emizimu tegikyayamba kantwale endagaano yange ngiteeke ku kijja akakasize ddala nti yaleka atugulidde ekibanja kino tegikyayamba mu kiseera kino olina okufuna ebiwandiiko ebinywevu ebiteekeddwateekeddwa mu mateeka. Akiikiridde Ssenkulu wa Buganda Land Board Pastor Lameck Kasonko ategeezezza nti bakolaganye ne bannamikago mu myaka 30 egiyise nga baweereza ne kibayamba okutuusa obuweereza obulungi ku bantu ba Ssemunywa.
Buganda Land Board twasalawo okujaguza nga twongera okusemberera abantu ba Ssaabasajja Kabaka, nga twongera okweggulawo okulaba nti tutuusa obuweereza bwaffe eri abantu ba Ssaabasajja Kabaka. Era obuvunaanyizibwa bwaffe kwe kulaba nti abantu bonna abali ku ttaka ly'Obwakabaka mufuna obuweereza okugenda mu maaso nga mwekulaakulanya ng'abantu. Omwami wa Kabaka w'eggombolola ya Mutuba esatu Makindye Haji Musa Ssemambo asabye abantu ba Kabaka beeyambise ekitongole ekya Buganda Land Board okutereeza byonna ebikwata ku ttaka kwe bali. Buganda Land Board eyina emmeeza, tulina wano branch eya wano ku Muganzirwazza. Abantu abalimu bajja kukwaniriza bulungi bakutegeeze, ne bw'abanga batogenzaawo, naye wadde ng'oli weno n'ogenda Ssaabagabo Lufuka oba ne n'ogenda ku Masengeri, bo bajja kulambika bagambe kale ddayo wali, ne bw'onooba Mukama Katonda akujjuludde naye ng'ebiwandiiko ebisigadde bitambula tebajja kwekyusa. Omukolo guno ukomekerezeddwa n'omupiira wakati w'abakozi mu Buganda Land Board ne ttiimu y'eggombolola ya Mutuba esatu Makindye gyebigweredde nga Buganda Land Board eguwangudde goolo 5-2. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabasafama gakutuusibwako Sedika Real Estate. Abatunda n'okugula ettaka ku nguudo ez'enjawulo mu Uganda yonna basangibwa ku Galuleba Building ewa Kiso. Essimu 0702-439-377. Omutendesi wa ttiimu y'eggwanga ey'omupiira ogw'ebigere ya Uganda Cranes, Paul Joseph Puuti, akakasizza nti abazannyi babiri okuli Kenneth Ssemakula ne Halid Lwaliwa si baakuzannya mupiira nga Uganda Cranes ettunka ne South Africa mu mpaka za Africa Cup of Nations Qualifiers ez'omwaka 2025. Omutendesi Paul Joseph Puuti bw'abadde alangirira ttiimu y'abazannyi 28 egenda okuzannya emipiira ebiri ne South Africa wamu ne Congo Brazzaville ku kitebe kya FUFA Emengo, agambye nti abazannyi bano baakubeerawo nga Uganda Cranes ettunka ne Congo Brazzaville naye si baakuzannya. Ensonga gyawadde y'abazannyi bano obutabaawo ku mupiira gwa South Africa, agambye nti bakyalina ebyokutereeza mu visa zaabwe. Uganda Cranes egenda kusooka kukyalira South Africa ng'ennaku z'omwezi mukaaga omwezi ogujja ogw'omwenda, ate oluvannyuma yaakukyaza Congo Brazzaville mu kisaawe Nambole ng'ennaku z'omwezi mwenda omwezi ogujja ogw'omwenda. Uganda Cranes yaakugenda e South Africa nga 31 omwezi guno. Cranes mu kibinja ka mweri erimu n'amawanga okuli South Africa, Congo Brazzaville ne South Sudan. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Kajjansi Progressive Secondary School eweza Kajjansi mailo 7 ku lw'Entebbe. Essimu 0703-6 1-6. Omukago ogutaba amawanga ag'obuvanjuba wa Africa guwanze dusu ku munnabyabufuzi wa Kenya atagooka Muzei Raila Odinga avuganye ku kifo kya ssentebe w'olukiiko olufuga omukago gwa Africa oluyitibwa African Union Commission. Mulukungana gagadde olubumbujidde maka goba president mu kibuga Nairobi ekya Kenya, president wa Kenya Dr. William Samoei Arap Ruto atendereza nnyo Raila Odinga nti musajja mmekete era obuwanguzi bwe Africa igenda kulega ku zaabu yennyini. President Ruto nga yakulembeddemu okwanjula Odinga eri bakulembeze banne mu mukago gwa East Africa, agambye nti omukago ogwo ogugenda kuganyulwa nnyo mu bukulembeze bwa Odinga singana awangula ekifo ekyo kubanga alina okwolesebwa okusukka ku buli muntu w'alabira. Abakulembeze abalala abamawanga abeetabye ku mukolo ogwo kwe kuli ne ssentebe w'omukago gwa East Africa aliko kati Salva Kiir Mayardit, era ng'ono ye president wa South Sudan, president Yoweri Museveni wa Uganda, president Samia Hassan Suluhu wa Tanzania, saba minister wa Burundi, minister wa Rwanda w'ensonga ez'ebweru eyaliko president wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete naye yaliko president wa Nigeria Olusegun Obasanjo. Ensonga ya Raila Odinga erabisenga egasse bana Kenya kubanga n'omumyuka wa president Rigathi Gachagua naye alangiridde nti Odinga ye mugezi waabwe yekka gwe balinawo mukadde kano ku kifo ekinene bwe kityo. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyabasafama gakutuusibwako Supertech, akuuma akayamba motoka yo okukendeeza ku nnywa y'amafuta ebitundu 12 ku 10 saako kukuma yingini yaayo nga nnamu n'obutafuuwa kikka. Okumanya bisingawo okuba ku 0751-0-02 nga bali wamu ne Kyaddondo Technical Institute e Busabala abakuwa obukugu mu bya engineering, technology ne business ku ddala lya certificate ne diploma n'obeera wanjawulo mu katale k'ebyemirimu. Mu mawulire ag'empuna, abalwanirizi b'ebisolo mu Bufalansa bafunye ku kamwenyu mwenyu olw'okumenya ekiraamo ky'omusajja Nakinku mu kuzannya firimu eyalaama nti bamuziikanga n'embwa ye.
Munakatembo mwati kilivu mubulaya Alain Delon yazikibwa ku lwomukaga oluyise wabula ekiramo kye kyakanga bangi. Bwe yalagira nti embwa ye eyitibwa Lobo singe musoko okufa bagizike nga mu kifo we bali muziika ate bwali gisoko okufa nayo bagitte bamuziike nayo. Abakungu bazina abatakabanira eddembe ly'ebisolo beesisi wala nnyo olw'ekiraamo ky'omwagalo w'abanji oyo era enkiiko ne zituula mangu ne bakkaanya nti wambu oyo bamulekera obulamu. Bannaffe